Video eno njagala mugituuse eri buli Munyarwanda yenna ali mu Uganda. Naddala oyo bya Mukama, simanyi ka Mukama n'embabazi abali ku ku Kabalagala Police Station. Amawulire ge nafunyewo mu ssaawa nnya emabega. Nti abantu bano basanze maama wange ng'ali emulago jajjanjaba mutabani we anzirako ne bamuwamba nga bamuwamba nga bamusaba omwana wange wali omukwano gwange omulala ankontakti nze n'angamba ddala kituufu maama wange awambiddwa. Now nisigenda kwegayirira Munyarwanda yenna wa NRA nti ate maama wange nedda nedda. Maama wange nasuna Gladys natu. Sigenda kwegayirira Munyarwanda yenna ate maama wange muha nedda. Nereno video nga Geoffrey Tayo yabategeezezzeko ndowooza okuggulo nti tetugenda kuddamu kwegayirira bantu bano nedda. Wabula tugenda kulwana okulaba nga twejja mu buwambi. Fawamu lwaleero tuli mu exile. Naye ate abantu bano bagenda mu maaso n'okuba nga baagala okutta famire zaffe. Eno video mugintuusize ku ka Mukama n'oyo yenna atwala Kabalagala Police Station n'embabazi. Nti nze Alan Kitonsa Saava kasika maama wange afa n'omwana wange ndinoonya omwana wo ne mmutuusaako ky'okoze maama wange oba omwana wange yala mbeere ku rekodi. Nze kasika omuntu wange atibwa. Nze ebyange tebigenda kwoya nga bya muzeeyi kiringi gwemwatira omukazi ne mumala ate ne mukyusa story. Abanyarwanda balina okukoma abaina okutta abantu baffe. Bamaze ebbanga nga beegeza mwana wange. Abanyarwanda abo aba NRA abali mu gavumenti ya Uganda bamaze ebbanga nga beegeza mwana wange. Kati olwaleero mukazi wattu abadde mulago ajjanjaba mutabani we, mutabani we tasigazza muntu amuliko. Yes, olunaku lwaleero ku makya ono obadde bwa kiro ndabye ekyuli yo bulooga ng'ayogera ku mukyalo omu eyabonyaabonyezeddwa ne boonoona ebintu bye ng'abanyarwanda bambonyaabonya beebo bennyini abeekabalagala. Nye sigenda kubeegayirira kutta maama wange. Sigenda kubeegayirira. Wabula ndi mwetegefu nti luli bw'olwo ndikusasula n'owuwo. Bwe ndisanga owuwo nga yafa dda ndinoonya omwana wo naawe. Bino ebintu eby'okuba nti mmwe mulowooza nti mmwe mulina monopole y'okutta abantu. Mmwe mulina monopole y'okutukyalinga abantu. Mmwe mulina monopole y'okutta abantu. Bino koma. Na buno obubaka mbunyambe mu buntuusize kw'oyo awo Abanyarwanda abatwala police station ye Kabalagala nti okwawukanako n'abalala nti nze nzikiririza mu njogera egamba alissa munnya ekitala alifa kitala. Ebyange si byagamba nti bujje oteme munno otte omwana wa munno osibe maama wa munno nti nze nkusonyiwe. Siina mutima gusonyiwa muntu atuuse okuba ajja agenda emulago ku kitanda najja omujjanjabi n'amuteeka mu kkomera nga kimu kyanoonya mwana wa Alan. Naye n'omwana wange musolo mutta. Nemumanye nti mujja kusasula.